gende lego abs abs tv e wo muzebiro wo abs tv abamse dili jakobo mutuze oba kugizibe jakobo ageka chama nwabu namwaya tokera bilako inokateka ko omulonde kwa abs tv mugamba mutya amen. Yeah. Even lagu mani de miaka makumi abiri. Nasoka mu manyango omukyala atunda ebintu ebyenjawulo omuli engoye ez'abakyala, ez'abaana, ez'abaami, engatto. Mutuveeyo ne mumanya mu kuyimba, ne mumanya nga promoter. Even lagu mukazi mumanyi de banga deni era y'omu ku bakyala bemanyi ntino abalina omutima oguyamba ate ogudukirya abantu. Nze we nago ku accident even lagu yanyamba nnyo. Olembera we natuka nga sinade n'ekikumi. Even lagu enambeererawo nnyo. So even lagu ye muntu gwe nkyasinze okwagala mbayimbi abakyala ali rio ate alina omutima ogw'ekisa, alina omutima ogulimu ennaku naye abasinga obungi tebalina mutima gulimu ennaku, balina omutima gwakubeeraga nakushowinga off. So mwagala nnyo even lagu. Nebaza buli kisi kumanyi nti oze olunaku lwaleero okuyambako mwanyi naffe kubanga kikatakatako nze naawe okera kumanya okuddukira omuntu ali mu buzibu. Ekyenjawulo Katonda kye yatonda muntu omuntu Katonda yamutonda nga wanjawulo nti omuntu addukira muntu munne. Naye ekyenjawulo essaawa ze kiriwo nti abantu balina obusungu balina ettima. Ogenda noposting ekifaananyi kya Even Lagu ne bakunyumiza waki tagenze wa Museveni, waki takoze kiki, waki takoze kiki. At end of the day nga tebitugasa. So nebaza buli muntu yenna ng'oli eyo ng'olina omutima omugabi ng'oyambye Even Lagu, tuyambye Even Lagu yekka yekka, oyambye Uganda at large. Kubanga Uganda bwe batulimu Even Lagu eba einako ekizibu kubanga ffenafena Katonda yatutonda mu nsi eno kubanga tuyambagana ate nga twesi tusa. So mbebaza nnyo bukisi nga omanyi oli muyimbi ng'olina omutima ogwagala nojja noyamba abantu. Big up on yourself for the work abi nnyonyonyo abebunamwaya baida Even Lagu abeera bunamwaya asula muzoni gye bayita asula muzana. So abebunamwaya mbagamba naffe tukolere Even Lagu ekintu ekyenjawulo tumuyambe sene zanoonya nyingi nnyo tumuyambe so okwera ku makya bambi mukazi watu okwanga ava mbuzibu we butyo. I salute you na mujebale ko banyabo mwebale omulimu tuli wano nzibampita bosa seru nkuma kuva muzibaili famire nga nze nakulembedde mu kampeyini eno okutegeka ekintu kino nebaza media house zonna nebaza ba artist nebaza buli muntu yenna asobodde okubeerawo wano nebaza buli muntu yenna asobodde okubaako ne kyatuwa ku lwa Even Lagu. Mwebale kuba na mutima mulungi, mwebale kuba na mutima mugabi, mwebale kuba na mutima gusaasira. Tunoonye sente nyingi ne waliwo ekiraga nti oba oli awo kubanga abantu Even bamulaze nti bamwagala. Waliwo otuuka n'opimapimamu kakasoga maybe abantu banjagala kuba omulamu baneda naye kino kiraze nti Even bamwagala ne music bamwagala ne filimu zasanja bazaagala mu Zibaili family. So n'olw'ensonga eyo gwakyali eyo nga tuyamba kubanga obwetaavu bukyaliwo ate bungi. Tunoonya obukadde 2,500 sente nyingi tetusobola feka nekyo tekimala ne twebaza bannaffe nga basobodde okujja ne babako kyetuwa mama pia tatwa obukadde 2 Spice Diana ze Mayinja abadde atwadde akadde Pastor Bugemba atwadde obukadde 2 n'abalala bangi bakyajja ne basekinnoomu bangi 5,000 kakadde bambi abantu bangi tusiimye tusiimye kisinze mukozi emmotoka ne mwebale nnyo ba artist mwebale nnyo abantu ba bulijjo abatuwagira mwebali eddala. Bwe tumaliriza wano bwe tuba nga sente ziweze ng'agenda e India bwe zate ziweze tujja kubasaba tujja bategeeza era mwongere okutuyamba kubanga obwetaavu bukyaliwo ekyamazima omuntu afutali bulungi yetaaga okuyamba ennyo ennyo bwe kiba tekiwedde tujja kubategeeza ekiddako amangu ddala.